Twebaza mwenna abakatweyunga abapya n'abakadde abapya tubaniriza ano ku Ismail Great Construction Company ate abakadde baffe mwebale kufollowinga kulikinga mwebale kutugobera mwebale kutambuza vidiyo tweyongera okubasaba nti mwe mwenna abakatweyungako abaludde naffe era abatambula naffe mutumanyi tuapdatinga video okuva the first mpaka project weggwera emabegako awo twabalaga water channel yaffe eno nga awe tuli mukuinstallingayo calvats ekiddamu ne tubalaga nga ziwedde okuinstallingibwa nate era tukomyewo ka channel yaffe ey'amazzi eno water channel eno nga tugimaze gikola ne finishing so gwe wenna abatwetaaze osobola okutukubirako ku 07596 00739 naawe wenna eyandyagadde tukole ffenna osobola okubako enamba gwe wenna alinayo omulimu ng'olina ennyumba y'amakaago malungi weetaaga omuntu ayinza okuinstallinga calvats oweetaaga omuntu ayinza okukolera water channel oba engeri ya okuteerawo omukutu oguyitwamu amazzi ng'ate mukole bulungi awo osobola okututuukiryako tokkiriza mazzi kuyingirira mu kizimbe kyo tokkiriza mazzi kuyingirira ku geeti yo tokkiriza kuyingira na bisooto omunda mu compound yo wenna alina compound nga era agisiba mayinja osobola okututuukiryakokko twebaza mwenna abakatweyunga abapya n'abakadde abapya tubaniriza ano ku Ismail Great Construction Company ate abakadde baffe mwebale kufollowinga kulikinga mwebale kutugobera mwebale kutambuza vidiyo tweyongera okubasaba nti mwe mwenna abakatweyungako.